abantu bangi era mbalaba nnyo n'agamba abo kyovolaba erayo akwata kali naye sente bazirabye bukulu era banangira bamaalo g'okulaba sente obukulu naye fe abazikuliddemu njagala okutegeeza olwaleero olina olukusa olulangira omuntu alaga kalinayo okuba nti sente azirabye bukulu nga naawe olina kalina olina olukusa olulangira omuntu alaga emmotoka ye empya ne namba puleeti z'empya nti sente azirabye bukulu alina amaalo go sente okuziraba obukulu nga naawe olina emmotoka esinga gy'alina naye bw'obanga ku byalaga tobirina kyoyogera kikuswaza nzirabye bukulu naye nzirina gwe waziraba buto naye tozirina ennyumba ze tulaga mwe ze mwakuliramu ntwala omukisa guno okutegeeza nti eyo yali ya kitaawo teyali yiyo naye experience eno gyendi mu kulaga yange kenagisulamu mbadde manyi nti olwo nina experience olina experience naye abaana bo tebajja kukuliramu ojja kuba wakabatwalamu muto wa gavumenti va mu nnyumba y'ekika abo sente bazirabye bukulu abo boolaba amanyi ago maalo gakulaba sente bukulu yee tuyinza okuba nga tuzirabye bukulu naye tuzirina njagala ompa amagezi ku butya bwennyina okukola sente singa okutalaga nti sente nzirabye bukulu nga gwandaga bwennyina okukola nzitowa obukadde 10 ozitowa 2 naye bwe mba nga nzitowa 10 ozitowa 2 toyogera alaga kyakayumba era amaalo g'okulaba sente obukulu kayumba kange ka mizigo 3 kaluumu 3 neddiiro bwannangira okulaba sente obukulu nangira ngu nangirira ku bibyo so se ennyumba ya kitawo gye wakuliramu gyojjukira okubanga ekyali yammwe yeri yaffe ya kitawo si y'abaana bo bino byendi mu kulaga byange n'abaana gwe bibyo n'abaana bo mwe batazirabye bukulu biri wa era wajjajja wajjajja wali wajjajja wammwe si w'abaana era abaana bagendayo nedda bagenda wajjajja zezo ze tutandise okulaba amawumukirano ng'abazzukulu bakayanira ebyobujjajja okitegedde nga bagamba fe boolaba sente tuzikuliddemu era ekyalo bannange abaakava mu kyalo laba amaalo g'ekyalo abaakava e Masaka nyinza okuba nga saakulira mu Kampala olina omukisa okunnangira okukulira mu kyalo n'okuba nga nkyalira ekyalo nga byennyina mu Kampala naawe mwoli obinsinga naye bw'oba nga gwe yakulira mu Kampala era azaaliddwa mu Kampala nkusinga bye nnina tolina lukusa kitegeeza nti okukeera mu Kampala kwakukungula andi nze byenfunyemu gw'olangira okujja obukulu bisinga gwe yankeera by'olina abo boolaba baakava e Masaka abo bakyalo abo boogeza kyala amaalo mangi baakalaba kolansi wano kolansi waakamulaba n'akamulaba kaakati gwe yansooka okumulaba tutandike okubala kwata ekkubo nange nkwata ekkubo w'osanga ekikyo w'oyimirira ate ebyo birala si bye tubaddeko bannange omaka mbabuulire mukama kyakuwadde ggwe amanyi bw'okiraga ensi kikyo oyo akulangira nti obirabye bukulu yakulaga ebye yafuna mu kubiraba obuto tomanyi nti ate okubiraba obuto kye kyakulowoozesa nti ebyakitawo bibyo okulira muziika lina kyakulemesa okuzimba eyiyo naye ate nagirinako nange nengitunda bw'oba wagirinako tujja kwogera nagitunda butunzi tujja kwogera kubanga nange eno nyinza ogitunda nga binkutte nga bwe byakkwata naye oba ogitunda osirike yes sente tuzikuliddemu ezakitaawo beesizo bw'osanga omuntu eyalina ku sente ne zimuggwako ate oyo tomukudaalira mwebuuzeeko kubanga naawe zisobola okukuggwako naye gwe yakulira mu zakitaawo nga nze ndi muzange tompa magezi kubanga walimu okumanya bw'olina okuva mu zakitaawo polezizo nze namanya bwennyina okulemwa okufaanana kitange eyatukuliza mu kayumba ak'essubi nzimbe ku yebbaati nzimbe ku yakategula nzimbe ku ya mwamba emizigo gyange gyendi mu kulaga oli mugirangira
mbumwe mujikuliddemu era byendaga mwabirabadda ntwala omukisa guno kutegeeza nti emizigo egifaanana egyange wagisulamu kodda naye wagisulamu kuwa kitaawo nze njirina gino gyendaga gyange si gya taata si gya maama si gya taata abaakalaba andi kati awo nange oba onsindise okuba egitali gyange mbagambe nti gyange gwamanyi nyingire mu liigi gwamanyi gyongobamu gwamanyi okwetuuma ekitali kikyo kwebaita okwerimba olimba obulamu bwe osooka kwagala kutulimba n'omaliriza nga naawe kenyini oli mu kwerimba okitegeera tofuna bujja ku muntu akusoose kufuna ekyo ntwala omukisa guno okugumya nti naawe ojja kifuna naye kijja kwanguyira okufuna singa twonyiigira engaabo abakusoose okukifuna naye buli lwonanyiigira omuntu akusoose okufuna ekyo kyafunye oli afunye visa egenda mu amerika n'omwogerera ebikikini ke twakalaba mwebuuzeeko kubanga togirina njagala olangira agenze dubayi n'alaga amaalo omulangira amaalo nga naawe wagendayo dda naye togenda nga dubayi tolangira agenze dubayi togenda nga mu amerika tolangira nga agenze mu amerika ntwala omukisa guno okugamba nti oyo yekka ayina olukusa okulangira amaalo olwoyo alaga kyatuuseeko yoyo nga yakituukako dda ate n'akiyisa n'akiyisa yes ebyo ebidongo twabikuba dda abo bagenze okujja mu kampala okukuba ebidongo nga twabikuba dda yes mwatusooka obikuba mubikubidde emyaka ena nakati mukyabikuba tusimbule ku state square buli omu wasanga ekikyayimirire ati namwe mwatusooka okukuba ebidongo abo basuuna beeni bambazire tebalina kyebogera simbula nange nsimbule ntwala omukisa guno okutegeeza nti ogenda kusibira ku nyumba ya kitaawo mu kyalo nga wewali stopovayo ate ng'ojingobyeko si yange anti kyekyo kitegeeza tolinako olina awe mbuga eggwango dimala okubwesooka sikwekubulya beera mugumu tonyiigira kusoose kufuna ekyo kyalaze mwegombe ogambe nti mukama omusajja ayimiridde ku Range Rover n'aginjagaza aginjagaza mukama nange gimpe enjivuge wadde kaspasius kalina naye gimpe enjivuge mukama Range Rover allahumma amin mukama mulongo babiri aleese jipu neŋŋamba allahumma amin mukama jipu nange gimpe enjikole ki njivuge naye tolina wadde rawo tomanyi wadde mupiira gwa piki bweguvugwa naye byonna bye weesinzirako okyasinzirako kalina enyumba emotoka zekalina ozimanyi zikorona ozimanyi korona kyanda ziri 1985 kitaawo gye yayina kwokyajjukirira nti mwayina ku motoka twagala yiyo neeka gye eri mu lujja twagala yiyo yafiirawo bufi si ya kitaawo twagala yiyo anti kati nze gwovuma mwakulira mu motoka nze gwovuma nguze yange ne muzadde wange ataagikuliramu mugulidde eri ku mulembe kati ddamwoyogere ddamwoyogere buli muntu gwogezaako okuyisa mu kamwa okujolonga n'okunafuya olw'okuba alina kyatuuseeko njagala empaka zibeereza eki kusimbula ku state square mugambe nti katukwata ku Hoima Road buli omu waasanga ekikyewa baakola ki waasibira eyo muve mudde ku Masaka Road buli omu waasanga ekikye kyalinako akakwate waabaakola ki waasibira mudde ku Mityana Road otuuse okutambula amakubo gonna agafuluma Kampala ng'osibira mu kibuga gye twagambye okkoba nga tolina wadde excuse nti wano we tukomya Hoima mbadde wange wali maaso waliwo n'abatajja kusimbulanga amafuta ne wabugamu wadde gagenda musala kati tonyingira bafunye kola ofune saba mukama ate naawe mukama gwawadde tokudaala kubanga waliwo abaakusooka okufuna tolowooza nti abo abatalina tebaagala kukola mukama tannabaanukula bakeera kazana naye ate gwakyali mu kazana otuuse okufa ng'okazana singa onaaba okyalina ogutimatima ogwo ogunyigira abo abaakusooka okufuna